bulungi nnyo nesembera ku nsezi tuli okumpi bano Uganda mwe nabawangalire Burundi Rwanda Tanzania Kenya Egypt Sudan y'amambuka Sudan y'amaserengeta kyetwa South Sudan naddala bawangala mu kibuga Juba bwe nfa onengenda bali Congo Brazzaville mwena bulabasizaako bwe mbalirizaako nno n'enserengeta bulungi nnyo n'enzikiri wafu ku nnyini kwobwabwe bulabasizaako bali Uganda mwena abawangalira mu Uganda wakati buli kitundu kyonna kyolimu ekitundu kyonna ekya Uganda kulamusizaako mukyebulako gye mutuusaako engalo kansubira muri bulungi nange ndi bulungi mwe bali kukola mwe bali kwebereramu eyakatuuka tegeeza munno era omutegeeza nti mukulu atumbudde mu malo babuuzaako awo it is in stereo bahakazi mune bagikwata musinga kyengenda bakolera ate nga batudde ekisinga okwewuunya abali mu kwakinga video eno batudde kwennyini balaba bwe mbagambira nti brain za manke era entegera yaabwe enzibu nnyo kati naawe sigenda kusukka olwokuba temaze babuuzaako kati njagala genda ku katundu mbake nateeka wa then ndyoke ngende ku Kigwararugi nakyo nkimaliriza bulungi nnyo alright mu kanyomero kano kentandika nga sinagenda ku Kigwararugi njala tegeeza bana Uganda mwenna buli omu gy'oli nk'oyagala ensi yo muludde mu Uganda gye mumanyi nti Uganda ensi yammwe Katonda gye yatuwa n'emikono ebiri erimu zaabu na buli kimu gy'osobola okunywa amazzi nga togafumbyeko n'owangala ebbanga lyonna naye nga muludde mu kipooli ky'okulimbibwa n'okumibwa information mu Uganda nga ne TV radio station zonna zibawa information enfu okuba nti kati zikolera kampuni y'Abanyarwanda bajja okuwamba eggwanga njagala okubebaza nti mukyatya kwogera kigambo Banyarwanda luli mwali mu kitya nnyo simanyi kino no ekintu kyogere nga bw'okimanyi kubanga mwali bataddeko ekintu timukola tribalism kubanga bano abantu baali beekweka mu ddiba nti Bannayuganda naye bwe nabajjaayo ne mbasunsula buli omu n'abategeera nabali bennyini Abanyankole bagamba nedda bano abantu batwekanga bwikosi Banyankole basajja Banyarwanda era ndi musanyufu nnyo okuba nti mutandise okujja ekifaananyi kino mukiraga abantu bano nti bajja kusaanyawo ggwanga lyaffe so media z'omu Uganda zonna nga muziraba essaawa zino zonna zasasulibwa tesobola bawa information babawanfu okujjako otteekako program ezibasiba amaaso n'okubajjako okutegeera kwamwe nga bulijjo so nno yeyembeera nnyejala mbagambemu nti temwesiga media za Museveni temwesiga media za Uganda temwesiga bannamawulire abamu bafu temwesiga na buli mutiso kinoomu yonna akugamba information ekuba nfu abantu abasinga obungi basasulirwa dda okulemesa information okutambula n'okuba ebintu ebifu yensonga lwaki nti omuntu bw'ajja ku mulyango n'akugamba ekintu ky'otategeera sooka weebuuze tokkiriza kukola kintu oba kukola kintu kyonna nga tomaze kwebuuza olina olukusa olugaana okugenda mu kintu kyonna oba mu ndagaano nga togimanyi olina olukusa olubuuza omuntu ovaawa olina olukusa olubuuza omuntu gwani olina olukusa olutegeeza omuntu ojjidde mu kiti ki si buli gwolaba nti ayogera olulimi lwomuli mu kitundu kyabeera munnansi tukizudde nyo nti abasajja bano batendekanga abantu baabwe ne babateekawo kubateekateeka okujja okuba nti bakola ekintu kye bayita okubuzaabuza n'okulowooza nti bano abantu betuli bannansi so nga ate misegula gyennyini ejjajja okusenga okutwala eggwanga awo nno bwe mba nga maze okuva mu katundu mbaako ngenze ku Kigwararugi kya leero balina okunywa ku mazzi Ekigwararugi kya leero kigenda kuva mu katundu mba ketuyita nti omweyogereze takusuuza kayanzi kiggwayo kitya omuntu bw'akugamba nti omweyogereze takusuuza kayanzi aba akutegeeza nti abantu bangi nnyo baliwo kulemesa na kwogera nti oli bw'akulaba nga gw'olina ky'oluubirira ekinene agezaako nnyo akusika ekitogi oba akusiiga ettoomi omuntu asobologa nti omuntu oyo mukyamu kati nganze bwe namanya nti Uganda entandikwa yaayo okuva mu bakoloni baali bazze okufuga n'okutwala eggwanga Uganda naddala Buganda bakozesa nnyo ekigambo kya buzaabuza yawula ofuge n'okuba nti baatuteeka mu mbeera tebatukkiriza kumanya buvunaanyizibwa waffe mu nsi gye tulimu kino kidda ku ki essaawa zino ebigambo bingi byogerwa naye nze okusinziira ku rekodi zenina ne zensomyeko nti omuntu nga anaakutwalako kyolina akozesa omuntu yennyini akuli ku lusegere yamuwa information entuufu yambuulira gwe kyokola obudde bw'otambula wawoolaga kikyozaako na buli kimu n'akimbulira bulungi nnyo olw'okuba nti ono gwe bakozesa okukola ekintu ekyo aba akimanyi nti agenda kufunamu muntu oli amusindisa okukola omulimu ogwo yensonga lwaki bannaffe batulyamu enkwe okuva ku ntandikwa olwatwafuna independence oba okuva bakoloni bwe bajja okutwala eggwanga Uganda nti abantu bano bo babakozesa okufuna ekinene gwe weebuuze nga sinagenda kulambula nsonga zino weebuuze lwaki abantu abamu mu Uganda ne mu Buganda abatali balangira n'abambejja bafuna amataka amanene agali mu miles and miles
olw'okuba nti abazungu babakozesa okunyigiriza Obuganda mu ndagaano ezimu abazungu nti gwe tujja kuwaako kino gw'osirike oleme kwogera kino kyokka nga jjukira abantu abo bonna abasajja banene abakazi be baali ku ssente za Buganda eyabasomeka ku ssente zaabwe ku ssente za Buganda okusoma amateeka okusoma ebyobufuzi okusoma ebyenfuna Buganda yakutuuza abantu abo kati y'omuzungu bwe yajja n'abalaba nga bankizo bategeeramukko n'abaawula ku bantu n'abaawula ku bantu baabwe so nga ate baasibibwa Buganda okuba nti bakola obuvuyo ku bo y'ensonga lwaki mulaba abantu balina amataka amanene baagafuna ku lw'abazungu ng'omusingo oba ng'ekyoja mu miro okuva mu nsi yaabwe okuva mu bantu baabwe basobole okuba nti babazungu bayisaawo neyo seriti bahabulota basemutano wakalekyezi nsi yate tumezeze emisanga bisibe naye kyennyini kyakozesa kankwata Abaganda abamu mbawe ssente bavume Baganda bannaabwe bali mu kabaka olukwe ye Museveni ayiseewo kyayisa kubanga baagala gaggawala okusinga Baganda abalala Omuganda si muntu omu Obuganda bantu abakuŋŋande wamu okufuna ezikirizeemu endowooza emu mu buwangwa n'ennono okuba nti bakulaakulanya ensi yaabwe kati gwali eyo aweebwa obukadde okujja okutataaganya program okujja okuvuma n'okutyobola amanya g'abantu olw'okuba nti Museveni abawa ssente nga tayagala information efulume bambi mukootakoota mu Gaalumonde musiga ku lwazi ate nga n'olwazi lukyafu tekuli kigenda kuddako ffe twajja tetugenda kuddayo buli muntu asuubira okuba nti bagenda mukozesa ng'akalogoyi okusaanyawo Buganda olw'okuba temwagala kwogerwako eyo sisitimu yaggwawo sisitimu eriwo mpya kyenvudde nkugamba nti buli muntu ali ku mulamu gw'okwogerera Buganda n'okwogera okwagala ensi yo n'okubuulira abantu temukyayagala temutya ngera ko bazannyo owekitiibwa Kasujju Lubinga eyavaayo gye buvudde katono n'ayanjala buli nsonga yonna eyali mu ddiiro eyali ebuzaabuza abantu era abantu ndowooza mwategeera bulungi nnyo message ya Kasujju Lubinga gye yategeeza kuba abantu bali bazaala Lumbuye bayogera ebintu byenjogera mbimanyi mbitegeera bulungi kuba ndi musajja Muganda nakuzibwa bajjajjange abalwanira Obuganda mpaka olwaliro kati gwali ebuzaabuza ng'afukaanaaba kubanga bakuwadde akasimbi ekyoja mu miro otandike okudifendinga ensobi ezigenda mu maaso mu Buganda ngamba bwesimidde bunnya kubanga ekiri atabala kyekirya n'asigadde ewaka gwe kwata ensimbi ozikavule naye ekinaddako ojja kiwulira ng'ensi yo omaze ogitwala nga ne wooli oba tokyasobola kwegekawo luba awo nno nga sinavaawo bulungi nnyo njala okusooka okubaza omukulembeze ow'ekibiina kya National Unity Platform era omukulembeze w'eggwanga omulonde Robert Kyagulanyi Ssentamu ssebo obubaka webale butambuza bulungi era abantu babuwulidde bulungi nnyo era nga ababuuzibuuzi b'ebibuuzo abasindikibwa state okubuuza ebibuuzo ebitakwatagana ng'empale za Museveni bakubuuza ebibuuzo nti owaayo ebintu nga bya bbeeyi wazzeemu ekibuuzo ekirungi nnyo nti bwe mutaasituke ebikyalinnya ate buli muntu ajja kirozaako yabadde nziramu nnungi nnyo ayina amaaso n'ayina amatu awulirize bulungi atannategera ajja kwekkaanya bulungi nnyo nga takyasobola okufuna otuzzi otw'okunywa okwemalako enkalamata wadde okufuna ekyokuzza eri olubuto bwe mutaasituke kubanga mulowooza nti abalina obbakolerera ye Kyagulanyi Ssentamu mwekennyini tugamba nti agali amu ge galuma ennyama kati bwe mubanga mweyawudde kitegeeza tewali kigenda kuliibwa oba tewali kigenda kufunibwa kati mwe mugawumbire mugatuulire mujja tegeera ekitufu kyeki kubanga ye Museveni kyasinga okwagala kwatako abatono bagaggawaze oddire abangi obanyigirize ng'okozesa bali abatono olyoka ofuna ekyoyagala ekyo nno kyekibadde ekiggwa lugi kyaleero nkifundikidde bwe ntyo nga njala kutandika vidiyo y'olwaleero bulungi nnyo Video olwaliro bulungi nnyo njala gitandika nga tuddako kemabega kubanga njagala mbalaga ekintu kino mukitegeere bulungi nnyo saagala barisa mbazzeeyoko ku mukulu ono Yoseti bahabula otabasiba mutano wa Kalekezi bwe yali ng'ali ku mukolo ogumu ne muganda we kennyini bwe basibuka mu nsi emu gwe bayita omugenzi Abyalimaana gwe yasuubiza nti oyo wolokoso teri muntu asobola kujja kulumba mu nsi yo era bulungi nnyo ndowooza kansoke posing mukansoke mbajjukiza Yoseri akozesa omuntu akuliraanye y'okufuna kyayagala Yoseri kuva dda ayogera ekigambo oyina okiwuliriza bulungi nnyo kuba oba akyogedde aba akitegeeza kitegeeza nti Yoseri bw'agamba nti agenda Nakawa muteegere mu nnyendo Yoseri bw'agamba nti agenda Masaka muteegere Luweero kubanga ebigambo bye aba abitegeeza ate aba abisimba kisira ekyokuwummuzaamu ku mission eba eriwo kitegeeza nti aba teyeerabidde aba agenda kutuukiriza nziziro nye nga mbagamba nti enteekateeka namutayika ey'okujja obulamu bwa Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi II n'okusaanya Obuganda eri mu jjiya nga bakozesa abasajja abatudde Mengo
abasajja abakulu n'abakazi abakulu kubanga bawo ensimbi ne batula mu meeting ez'okusanya obulamu bwa Ssaabasajja Kabaka mujjukire nti Museveni agenda bawo ensimbi ezo okubeera mu nkwezijja w'empologoma naye ate agenda kumala namwe abajja okubanga ajja kubamanyi nti muli ba Yuda Yesikaliyooti Yuda tebamwesembereza w'oliridde mu Muganda munno olukwe ate Omunyarwanda azze okuwamba obuwambi kitegeeza kyokoze Kabaka essaawa zino ojja kikola ne Museveni nga waliwo omuntu omulala azze okukola ki okumugjawo kitegeeza tajja kwesiga kyofuna ye bw'aba akola ensonga ze akyogera n'akirikaawo kati mwenna abali eyabaweerwa ensimbi nga muli ku mitimbagano muvuma Lumbuye mukola kisibalinaako buzibu kubanga muli Baganda nandisuubidde omuntu yeke yandibadde anvuma yandibadde Munyarwanda eyajja okuwamba ensi Uganda oba Buganda so si muntu alina linnya Uganda so si Munnayuganda kubanga omusajja gwe mulwanirira musajja Munyarwanda omusajja gwe mulwanirira ajja kusaanyawo Buganda kyokka Abaganda bagatuulidde bagawumbidde n'amatu bagaggadde baganya okutegeera ensonga zino ebigambo bino Yoseri azaabyogera nga mulowooza wa kusaaga ekikulu kiri ndi nze ne bwemunanvuma naye ng'ensonga yange gusse nti ntaasa Buganda ne Kabaka wange ekyo mumala biseera kubanga abaagala okutta Kabaka bali mu Buganda amanya balina ga Kiganda be batunze ettaka lya Buganda buli kimu bakyonoonye njagala mbazanyire vidiyo eno yalira mu 1993 nga Museveni agamba omugenzi Abyarimaana nti va ku ngambo ezibungesebwa nti ngenda awabayekera bava mu Uganda ogenda okulumba ensi yo mbabulire ki ekyaddako oluvannyuma njala kabazanyira bulungi nnyo mukategeere toza kansoke nzijeko ettala yange eno mbazanyire vidiyo eno mugiwulire bulungi nnyo omukulu ono bw'ati bwe yayogera circulated by people who are ignorant. Recently there have been a lot of rumors circulated by people who are ignorant politically that the refugees of Rwanda in Uganda will use Rwanda as a base to come and attack, will use Uganda as a base to come and attack Rwanda. This is not possible and it will not happen, and I like to assure all the people here that it will not happen at all. Mulide bulungi yagamba muganda we Abyarimaana nti va ku ngombo z'abasiru omanyi omwami ono yakyasinza okuvuma mu nsi yonna Yoseri yakyasinza okuvuma ayita abantu idiots hopeless n'abayita ne pigs kati gwali eyo atamanyi Museveni yaani dakulumbuye ovume ng'ekibanja kyo bagenda kitwala dakulumbuye ovume bwe wajja babusaanyaawo omwami ono yagamba yabyogera ebigambo mu 1993 naye ng'akimanyi bulungi nnyo Paulo Kagame Fred Rejema n'abalala amazo bateekateeka okubawa ensimbi okubawa emmundu n'okubawongera ku magye agagenda okulumba eggwanga lya Rwanda baliwambe kye yakola yamanya nti okukiwamba Rwanda olina kusooka kutta mukulembeze mu 1993 kyennyini omwami ono n'akabinja kakaabayeekera ke yasindika kasooka ne kateega ennyonyi y'omukulembeze wa Rwanda ng'ava mu kulukuŋŋaano lwa East Africa ne bakuba ennyonyi eyo kiziuka ku kisaawe Entebbe ennyonyi negwa ne mufiiramu owa Burundi n'olwa Rwanda genocide netandika e Rwanda mpaka na Kati Kagame ne bawamba nenge bigambo bino yabigobirogera mu 93 94 ne batandika okulwana. There have been a lot of rumors circulated by people who are ignorant politically that the refugees of Rwanda in Uganda will use Rwanda as a base to come and attack, will use Uganda as a base to come and attack Rwanda. This is not possible and it will not happen, and I like to assure all the people here that it will not happen at all. Yagamba tekisoboka era tekiribeerawo oyo propaganda ne blackmail n'abantu abasiru aboogera ebigambo ebyo mu bigambo bya Yusuf Tabasiro mutano wa Kalekezi mu mwaka gwa 1994 omwami onatukiza mission ye ngate yali asubiza musajja mune muganda we tekiribaawo kati gwalye Mengo ng'oyogerera amafuukule nga kyogerako tokimanyi nkubuulidde Obuganda buyogeddwa okuva ku ndagaano y'Olukumuulwenda
nga abeefuulira abaganda bannaabwe tosobola kuŋŋamba nti information gyenfuna okuva dde wano nga ngimanyi ngiyisa n'oŋŋamba nti nzija ku mutimbagano okwogera ebitakwatagana. Ntumidde ku muganda wange Sezi Kaddu Mukasa yali omukiise wange Emityana gye baliko gy'otuusaako engalo gyo nakuwulidde ng'oyogera ebigambo ebitansanyusizza ng'obuuza omukulembeze w'eggwanga Robert Kyagulanyi Ssentamu kunze mukulu Kaddu Mukasa wabeera mu parliament ebisanja bibiri njala kubuuza ekitundu ky'Emityana gye nsibuka wakikolera kikubona wankiikirirako tonna kiwakikolera gw'omu ku baganda abagawumbidde aboogera ensonga nga mwekkiriranya n'omwenyereketa ng'omutaamazeewo kubanga ekigambo kikulemye okwogera omuganda teyekkiriranya naye mutudde ku miwumba gya keeke n'ensimbi olw'okuba mwe mwamala mutandise okwekkiriranya abaganda lwe mulizuula nti buganda esaanawo nga n'ekisibye okutwala Uganda buganda na kabaka deni ojja kukkiriza nze okugamba nti numba busirumba buganda numba mayiga ng'omuntu n'akakiiko kakafuga emmenga akabbi 2016 endagaano y'amayiga yaggwako teyasayiningibwa Museveni kenyini n'amugamba tajja kuvaako nakati kwali kati njala kutegeeza mukulu Kaddu Mukasa nze neekozesa nga nze omuntu munda Uganda ayagala ensi yange era ayagala Obuganda tewali ankozesa ndi muwagizi w'enkyukakyuka era omuwagizi wa National Unity Platform period teri ankozesa. Do you copy that? Never ever ask anyone as such a question that who is Lumbuye. Amanya gangenze Lumbuye Fred Kajubi omusajja yeddira empindi atuludde emyaka amanya ensonga za Buganda nga bajjajja balwana Obuganda ne babukuŋŋaanya okubuja bwali mukawugira akatono obugazi yokutuka masaze 18 yenze kinkakatako musemateeka wa Buganda atali muwandiike kinkakatako mu kitibwa kya Buganda ekiriwo ekiwandiike ekiyimbwa ku buli mukolo nti abaana ba leero katulwane okukuza Buganda nga tujjukira nnyo bajjajjaffe abafiirira eggwanga lyaffe toddangayo wadde okwogera wadde okuyisa ekigambo okamwako ng'ogera ku kigambo kye bayita Lumbuye kubanga mmwe abatusibyeko omusajja ne banyaabi bannammwe abali emmengo period ndozo kitegedde ndi wadde mbokwogera ku nsonga zonna nakugamba nti Ssaabasajja Kabaka bw'ayazika omuntu obuvunaanyizibwa aba mugambye mulamulirako so si kusaanyaawo omukulu atudde emmengo wasaanya Kaloli Charles Peter Mayiga Ssaalo kuga mulengejja yajja kusaanyawo Buganda kubanga musajja Munyarwanda si musajja Muganda mission y'okusaanyawo Ssaabasajja ekyaliwo era ngenda kusaba n'obwombefu bw'ekitalo Ssaabasajja Kabaka empologoma ya Buganda mutabani wa Muteesa muzukulu wa Mwanga wonna woli okusinzira ku nteekateeka n'ebyo byonna ebyolekeddwa abasajja n'abakazi benjogeddeko n'abamakubidde amasimu baŋŋamba nti empewo za Buganda zikyaliwo okusinziira ku bituuti eby'enjawulo nazo zikkiriziganya n'ebigambo byenjogera nti at least ogira okuba olusiisira gy'olina okubeera kubanga n'omala n'olinya ekigere mu Buganda omulundi oguddako oyinza obutaddamu kukkirizibwa kufuluma nsi yo era oyinza okukomekkerezebwa nga oluswiddemu akaba kubanga enteekateeka namutayika weeri olwabo abo abaganda abaagala ekyoja mu miro olw'okuba nti bo bamanyi nti Yoseri bw'abawa akasente kano bo bagenda gaggawala baleke bannaabwe nga baavu ng'era weekyali mu ntandikwa abaganda abaali mu ndagaano y'olukumi n'abaaliwo mu biseera by'amakoloni nti baalya mu baganda balya mu Buganda olukwe ne bafuna amataka n'ensimbi n'obukulu ne beerabira Obuganda obwabwe kati goboveeri munnaye ng'olinganga abatisse entula ezaakunye ng'olumba Lumbuye kubanga takimanyi era temuddamu kuwa bantu bano budde mu Buganda kubanga tebamanyi ate amanyi tamanyi abeera muyizi mu muyigirize lwana litegeera nti empewo efuuwa omuntu agenze mu lumbe kwe kutambulanga n'ekizibaawo yensonga lwaki ti omuntu bw'agenda okusulyako munne ku lumbe agenda n'ekizibaawo kubanga empewo etuuka ekiseera n'esukka ku muliro oguba gukumiddwa ogw'olumbe ogubeezabeezaawo abantu kyekitambuza abantu n'ebizibaawo kati gwe bw'obanga oli eyo simanyi sijuyinza simanyi sijuyinza omala biseera nga anyiigira mu nzikiza teri agenda kulaba Charles Peter Mayiga omala biseera nga anyiigira mu nzikiza teri agenda kulaba oli mu luko olusanyawo Ssaabasajja Kabaka gwe Charles Peter Mayiga Kiwalabe Male David Wassajja Sarah Kagere Agnes Nabaloga John Katende n'abasajja abalala bali mu Buganda abeefuula nti mumusinga okutegeera abo nno wengenda okutandikira program eyaleero
Mukimanyi bulungi nnyo nti meetings embeera muno omusajja Yoseti Bahabura tubasale mutano wakajeze nsi yaleta muzezede ensanga bisibe mutula ne muteesa ku ngeri y'okutta Ssaabasajja engeri nagiba wa esembyo gye mwagala okukola era mukimanyi bulungi nnyo mugendo kikola yensonga lwaki ennaku zino zonna obadde oteeseteese okuteekawo omukolo gwa birthday oteeke ebintu byonna bikola bibuzaabuza abantu osikane media yonna ogiteekeko osasula abantu ku media okwo okulumbalumbye naye nze sina kizibu lyayagala gye kubanga enomere ya muwogo era ekiri atabala kyekiri n'asigaddewo kasina buzibu nja kulwana naawe kati nga sinagenda eyo njala kutegeeza mukulu nga ngenda ku information entuufu bw'oba oli musajja muganda nga bw'ogamba era ogamba tuli Katikkiro mu Buganda kabaka kwasa ddamula aba akuwadde kumulamulirako naye bw'agamba nti endagaano yeeweddeko olina okuzza ebyakuwadde obize mu ofisi wagaana obizza okulira Museveni ekyo tojja kyegaana mukulu mu kuswaza Obuganda obumalawo wakola ensobi n'olabisa Ssaabasajja kabaka okujja byamayo byasema okukira kubyali byabisikiddwa omulangira alindiridde Namulondo oba omulangira yenna alinda okusinkira kitaawe tamulisibwako wadde mpaka ng'atuusiza emyaka egyetegerera obanga kitaawe asazeewo nti omulangira ono alabikeko eri abantu bamutegeere mwagenda ne mukolaga ne state ne muhakinga fayiro za Ssaabasajja kabaka ne mulabisa omumbe ne mulabisa omulangira ono ne n'omuza ne mulabisa kati mukulu njagala kutegeeza omaze ebbanga ddene nga weerigombera mu ofisi y'Obwakabaka ey'obwa Katikkiro nga weerigombera ku bakozi abakola ku CBS n'abakola ku radio ne ku BBS Telefina bwatuuka okufunisa olubuto omuwandiisi ow'ekyama gwe bayita Shifa erinnya eggana nalirebedde sijja gyogera n'omuzaalamu abalongo babiri kati mu Buganda abalongo tebabakweka Mayiga tebakweka balongo nga nena ugisimufungize bubanga oli Katikkiro vaayo otegeeze Obuganda otegeeze mukyala wako officially wabaliga nozaala abalongo ngo bazalire mu ofisi ya Buganda inimagine omusajja omukulu eyita Katikkiro nojjamu engatto nojjamu socks nojjamu empale nojjamu ettayi ne wegadangira mu ofisi wa Katikkiro n'otuuka okubaka ku muwandiisi ow'ekyama n'omufunisa olubuto nga nedda muliri mu nsonda wali oli musajja muganda waawe tulwana kuza Obuganda tunoonya emizimu tugizinga okwona obwonefu wa Buganda butandikidde mu ofisi enkulu nojjamu engoye ne wegadangira mu ofisi nozaala abaana n'otava nakubogera abalongo babyezi mukaaga family otebamanyi mukazi otabamanyi omuwala gwe wazalamu abalongo ensi temumanyi n'abalongo bakwese kati n'abalongo bookya ate abalongo basala erya Ssaalongo kasitovayo n'ogaano dyewa oba ne lugaano dyogera mu public nti oli Ssaalongo ebinaddira gwo n'obitegeera ate olina okubamala either mu Kiganda nga basibiddwa ne bazinibwa oba mu ddiini olina options bbiri ate abalongo kasitaka kutale baweza omwaka nga tebannamalizibwa oba kusibibwa oba kuzinibwa n'erinnya lya Ssaalongo n'otalyewa ate abalongo tebakulira bweru kino kankikubuli wazaala abalongo mu ofisi wa Katikkiro nga ogadanze ne sekuritalewo ow'ekyama n'omuzaalamu abaana babiri obakwekedde emyezi 6 tuyagala nse bamanye kubanja aragenda ku nsonga entuufu abantu bano bategere bulungi nnyo nti abantu bano tubamanyi bulungi nnyo ekifaananyi nakibalaga lunagana okuta ekifaananyi ekyo for reason nti abaana bano baana bato mu mateeka tekikirizibwa balaga oba kuba postinga ne kanzire mubawo ekifaananyi kino bulungi nnyo mukitegere bulungi nnyo tuuke tugende mu maaso abaana beebo twagala Obuganda nga Ssaalongo gamulengeja Charles Peter Mayiga oveeyo amanye abaana bano babawa amanya abaana bano bazinibwe oba bamalizibwe era n'omukyalo ono afunibwa amakofiisho wabeera ng'amanyikiddwa nti mukyala wo namba 2 eyazaala abalongo bano balina okumalirizibwa nga ne nabo simufungize kati Ssaalongo Charles Peter Mayiga wasaanya nga sinavaawo mu katundu mbake kamu wetwogerera essaawa zino okimanyi bulungi nnyo nti Buganda ng'eggwanga lyetongodde ku bwalyo lirina oluyimba lirina nebbendeweera lirina n'omukulembeze Ssaabasajja kabaka naye wetwogerera essaawa zino Buganda tesolooza musolo ekyo kimanyikiddwa mu butasolooza musolo naye nga kagendere ng'omukadde akogga kubanga Buganda yandibadde yeesinga n'okubanga efuna mu kufuna mu kintu kino naye yalemesebwa olw'okuba nti abakulembeze ab'ekiboggwe abaleeteddwa emmengo mwe muleese obuzibu buno nga n'ebintu byonna ebyasabibwa okuddizibwa ku Buganda byonna ate byaddamu ne bitundibwa ng'ebyapa n'amataka kati mukulu essaawa zino omuntu ayitibwa Omuganda yandibadde ayagala okumanya kiki era olukiiko lwa Buganda lw'okulembera lwaga nti olukulembera luteesa lutya ku nsonga y'emmwanyi ezaggiddwa ku bannyiniza abaziyimiridde ebbanga kitandika kitya Buganda bakubuuza bwe twasoma nga batubuuzanga nti what is the cash crop of Uganda
batugamba nga mwanyi na cotton oba mwanyi ne pamba nenge kituufu bakimanyanga ati emwanyi zisibuka mu Buganda si kitundu kirala kyonna ekya Uganda kiddamu emwanyi kyamaguzi abaganda bajjajjaffe kubagulanga amataka kubawasanga abakazi kubagulanga buli kimu kye beetaaga wepono okufuna ensimbi ez'ensibo zakulakulanya ng'eggwanga kati bwe kibanga n'ekirime bajjajjaffe kye baalima ku kibooko kubanga emwanyi zino zaali za kibooko abatakimanyi njala mumpulize bulungi omuzungu bwe yalinga aleeta emmwanyi zino tekyali kyangu nnyo kuziteeka mu bantu zirima wadde abaganda twali balimi ne twalina ebirime byaffe nga tulima mmere yakutunda nakulyako ng'ebyamaguzi ebiriwo tubimanyi bulungi twali basajja balunzi n'emmwanyi zino omuzungu ziteeka mu saturation zibeerewo zaali bajjajjaffe bakuba embwoko okulimu emmwanyi zino okubanga weeziri ne batulugunyizibwa okutuusa ne bazifunamu kye bakifunemu kati essaawa zino omwami Joseph Bahabula Tabasale mutano wa Kalekezi yaleeta ng'akozesa mafiya we petit ne batwala emmwanyi za Uganda naddala eza Buganda kuba tugera ekizibu kyonna kiri mu Buganda 90% emmwanyi ezoogerwako ziri mu Buganda teziri mu bitundu birala nkiddamu 90% emmwanyi ezoogerwako ziri mu Buganda olw'okuba nti mukama Joseph Tabasale mutano wa Kalekezi ayagala kuba omusumaali ogusembayo mu coffin okwavuwaliza ddala Omuganda kwe kugamba nti n'emmwanyi zennyini okuzitunda akatale k'ensi yonna n'ozigula mu Uganda yazijje ku bannannyinizo n'abajjako obuyinza n'agamba nti obuyinza aweddiza ng'ayita mu musajja ono omukyalo omuyitale gwe bayita petit olukiiko lwa Buganda terunnavayo wadde okukola statement wadde okutuula okwekalakaasa bamme ba parliament abasinga obungi bagawumbidde batono bakavayo okwogera ensonga zino gwe nga Buganda nannyini kirime kino era nga wekisisidde mulamu akigwolina era endagaano eno ogina mukono ki wajogeddeko ki tewali kubanga mukama wuye nannyini biiwe eno tewali muntu mulala era tusirise tubadde tukyali awo ng'emmwanyi nazo zigenze Buganda terina nsimbi wetwogerera essaawa zino omuntu yandiyagadde okumanya Buganda yandifunye etya ensimbi Buganda yandibadde efuna ensimbi ku bintu byayo kubanga bwe twogera ku history ebyafaayo n'ebifo ebirambulwa Buganda wano mu Africa yensi erina ebyafaayo ebinnonovu era ebyafaayo ebyogerwako mu nsi yonna nga bitambulira ddala okuva ku bajjajjaffe mu 1400 okutuuka kati mu 2022 ebiraga obuwangwa n'ennono wepo n'ebyennyini ebintu ebyakozesebwanga bajjajjaffe mu myaka egyo muno mwe muli ensozi omuli ebibira omuli ebiyiriro omuli embiri omuli n'ebintu byennyini ebyazimbwa bajjajjaffe kuno kwe kulina amasiro ag'ekasubi owawummulizibwa owaterekebwa Ssekabaka bino byonna ze tuyita cultural sites oba cultural tourist site essaawa zino wetwogera tewali kintu kyonna mu Buganda kijjamu nsimbi z'abalambuzi kiki ekyatuuka ku Buganda era kiki ekyatuuka ku Bwakabaka bwa Buganda mu ligimu yo Charles Peter Mayiga wetwogerera essaawa zino ettaka eriko ebiyiriro Buganda kwe yandibadde efuna shares ku masannyalaze agakozesebwa tewali wadde omuntu agiwadde omunwe ogukuba ekinyonyi tewali kubanga ebintu byonna byabbibwa bwe nvaawo ne ŋŋenda nti amataka gonna aga Buganda agaliko cultural sites gonna gatundiddwa gagulizibwa basajja Banyarwanda nga go gatunzeeyo Mayiga Charles Peter Mayiga ne banno tugenze n'olubiri lwakuba nti katuba tutaddeko yadde ng'omubi omwe n'olubiri nalwo lwandibadde lwagenda dda singa kusikulekaana kwayo kulobega bya Uganda kwandibadde lubiri lwagenda dda kubanga era walotundayo ng'okolaga ne mukwano gwo David Wasajja omusajja omutola okutunda olubiri amasiro g'ekasubi mwagatunda mbibajjo bajjo era tegaggwanga n'okulambula kwayimirizibwa tekyali alambula kati Buganda ejjawo ensimbi z'ogamba nti oddukanya gavumenti okujja nga sere ziva mu gavumenti ya wakati ya Yosef Tabasale mutabani wa Kalekezi kati tugenze mu ttaka erimu eryatundibwa wadde walinga tonnajja mu ofiisi mwe mwali ettaka ly'emunyonyo mujjukire nti ettaka ly'emunyonyo lino okutudde munyonyo kuno Sudiri kwe yazimba hoteli gaggadde ettaka lino lya Buganda bwoya era olibuuza Sudiri Paleri omusajja omuyindi eyajja n'obupapula bwa premier era ali muvuzi wa taxi e Bungereza ettaka lino lijja luddawa mukama we Joseph Bahabula Tabasale mutano wa Kalekezi ensi yate museze byensanga bisibe ye yamuwa ettaka lino nga n'ebyapa siroza nti abirina ne balinnya eggeremu by'obuwangwa byali mu kitundu ekyo kwe kusaawo n'okusaanyawo ebintu byaffe byonna ebyaliwo newali wagomokera amaato ga Kabaka ag'empaka nawo ne batwalawo n'abantu bennyini Abaganda abali ku ttaka ne bagobebwawo nga nabo gye simufungize oli ajja kubuuza Sudiri agira mu bintu bya Buganda ettaka erisinga obungi okuli ebintu bya Sudiri ttaka lya Buganda ng'ate Sudiri tukimanyi mukozi wa Museveni nga ebuzabuzanga anaaba olw'ensonga nti toyinza mmulaba ku ndagaano yonna nga yasayiniza ettaka kubanga balina omuntu gwe bakozesa
ebiseera bisinga mbadde mulaba omwami ng'atambula ne Sudiri buli wamu wabalaga omwami ono nambagambyeko olunaku lwajjo omwami ono njagala mubalaga musajja munubbi bamuyita Ahmed Bongo yoyo Ahmed Bongo oyo ye muntu ali wakati wa Museveni ne yoyo kambalego Ahmed Bongo ye musajja gwe tuyita middleman ali wakati wa Sudiri ne Museveni mu bintu by'okubba amataka okutambuza ensimbi ozijja mu State House oziwa Sudiri era oyinza okunoonya Sudiri sente zinazifuna atya ono yakwata ensimbi za Sudiri nga Museveni azimuwadde n'azimu ogenda okuzimba akeedi okugula amataka g'abantu n'okubba ebintu bya Uganda n'ebya Buganda bakozesa oyo omwami gwe bayita Ahmed Bongo ono yaliko manager wa banka ya Sudiri gye bayita Crane Bank era mula mivuyo egisinga obungi atambula ne Sudiri mu mivuyo egisinga obungi omwami ono atambula ne Sudiri mu parliament abeerayo ne weewuunye ono mu parliament akolayo ngaani era jangaani kubanga ex official Museveni kennyini yabatudde mula bulungi nnyo oyo ex official abatudde ku lwa Museveni so si lwa muntu yenna ono ye muntu ayisibwamu ensimbi empya n'enkadde Sudiri zakozesa okuzimba hotel okuzimba amasomero okuzimba hotel wepo n'okutwala ebintu bya Buganda lw'ettaka kwe liyimidde cultural sites wetwogerere essaawa zino Sudiri ali mu kugugubana n'olukiiko lw'Entebbe okutwala ettaka lya Nalubaale wagenda okuzimba hoteli bwayemu ttani z'ettaka naye nga tewali amunyiga kubanga akumibwa SFC ng'omwami ono y'omu ku bali emabega w'ekintu ekyo kamubalage bulungi nnyo naye ng'ettaka lyonna lya Buganda naye Mayiga tasobola kuvagadde okwogera ku kintu ekyo oyo omwami ye Bongo Ahmed oyo yatambuza ensimbi za Museveni okuziwa Sudiri tosobola kusanga Sudiri mbwa inasali ya Museveni okujjako oyo Bongo Ahmed era kati wetwogere essaawa zino mu bitundu by'Entebbe abantu munanjulira Sudiri alina hoteli gy'ayagala okuzimba naye ng'ettaka liibwamu okugibwa gye lijjibwa ne balira baliwa mu Lake Victoria okugaziya nga bwe yakola Munyonyo teyali bw'atyo naye bajja bayiwa ettaka okufunza ennyanja okuteekako projekiti za Museveni wetwogere essaawa zino omwami oyo yensonga lwaki njagadde mbamulage bulungi mutegere agiramu luddawa yensonga lwaki nti Museveni alina akatengo agamba njagala kusooka kujjawo kabaka wa Buganda kubanga amanyi bingi ekituufu kiri nti Abaganda ffena basinga obungi tukimanyi ti Ssaabasajja kabaka amanyi bingi naye Ssaabasajja mu kumanya ebingi abantu amwetoolodde munnanga abatya era esekawuka kaali kakulumye bw'okalaba okadduka Ssaabasajja okusirikako temulowooza ntalaba alaba era ayagala nnyo ensi ye naye olw'okuba nti munnange akusinga akubisa gw'olina abasajja bano balina emigemera wala ate bamuggyako abasirikale be yali yeesiga era kyovula naye talina ddembe ng'omuntu so bwe muba muliyo nga munneenya Ssaabasajja yes ekituufu kiri nti twagala tukyogere okukulaakulanya eggwanga n'emirembe ye gye yalowooza Ssaabasajja okuva e Bungereza okujja okweta mu lutalo yajjanga omuntu ayagaliza eggwanga Uganda n'Obuganda so teyajjanga omuntu eyali yeeyagalizanga ye omuntu ku lulwe endagaano zonna ze yakola zesimanyi nawe z'otamanyi yazikola ku lw'Abaganda ku lwa Uganda naye omuntu gwe yakolagana naye okukola endagaano zino munnanga teyamanya nti kirumira mpiyi bbiri bw'omukwata ku mutwe guno ng'akyusa bukyusa kawuwo ng'akulumisa omutwe omulala ye mwami Yoseti Bahabula tabusalomutano akalekezi nsi yaleeta atakkiriza kukkiriza ndagaano ze zaakola nga bw'oli ebigambo bino kati bw'obanga oli ebigambo bino yabyogera ng'abyogera na muganda omunyarwanda kiki osuubira ku kabaka kyalimu sawa ignorant politically that the refugees of Rwanda in Uganda will use Rwanda as a base to come and attack will use Uganda as a base to come and attack Rwanda This is not possible and it will not happen, and I like to assure all the people here that it will not happen at all. Omwami yagamba muganda basibuka mu ggwanga limwe lya Rwanda nti bakugambye amawulire g'owuliriza nti Uganda etegese barefugee abanyarwanda balumbe Rwanda naye ekyo tekijja kusoboka kubaga amawulire mafu kuba myaka faananyi nga Ssaabasajja kabaka yava e Bungereza okujja okwetaba mu lutalo luno ng'akoze endagaano ne Museveni ng'essaawa zino yakamwegezaamu emirundi ebiri okumutta ogwokusatu gwe guno gwennenyeemu eggere ogusembyeyo kiki otunuulira empologoma n'ogitunuulira n'ogamba kiki kino ekigenda era kyosooka ompulirize bulungi nnyo
Ssaabasajja Kabaka yawachali spita wayigadda mulamulako Buganda ng'ensi erabira ensi n'esanyuka. Naye ng'akimanyi bulungi nnyo mission yagala okumutta y'omusajja gwe yawaddamula. N'abamuli emmengo ne bannyina bamuwe mali baagala kumutta. Bwe basiba Museveni bakola plan. Kati gw'osuubira omusajja ayogera ebigambo bino ne yeekyusa agenda kuba akola ki? Kati gwe ali agawumbidde ng'olowooza byenjogera tebirina makulu oba tebirina nsa. Bino kinatuuka mu ddiiro lero gy'okutegeera nti eyatwalula yasirira dda. Kati nno wano sigenda kuba nti nyongera kwa kangere ku information endala. Njala muntagingire wano Andrew Mwenda mutaginge atenga buli jomba gama tibana basajja brain za monke nga mulooza nsaaga ekituufu kiri nti bana basajja brain za monke obwongo bayina butono ate entegera yawe ya Mungu ba buli jomba ganti brain za monke ate bayina kawo mentality nga mulooza nsaaga laba ekifaananyi kino ono mukulu yazze ku mukolo yazze n'omuggo ogulunda ente yazze ku mukolo gwa birthday ya mutabani we yazze n'omuggo ogulunda ente kimbaga nti brain za monke kabayina kawo mentality a full man with a master as no mugo ko pate ogwente ogulunde ne bagati bali bayina kawo mentality however much ambaso bayina degree nega obwongo bayina kawo mentality. Hope everyone is understanding. Kati muulira bulungi nnyo information. Andrew Mwenda bwe navayo wano nenkubuulira nenkutegeeza nti wali mu lukwe olutta mu nnamawulire omusipaana Sumi abantu balooza nti nsaaga. Kati muulize bannayuganda mutegere bulungi nnyo Andrew Mwenda yaani. Andrew Mwenda mulabe bitundu bingi nga yambala uniform z'amagye ono yekojja wa Muhoozi Kanyirugaba kubanga yali mwanyina wa mukyala azaala Muhoozi Kanyirupama. Ono Andrew Mwenda mutabani we yamuwa obuyinza 10 ku 10 okuggulawo kye tuyita safe house. Andrew Mwenda operatinga safe house eri mu bitundu ku kitu eri ku Ntebe Road okwo mu bitundu bye Seguku Andrew Mwenda jalina safe house mwa operatingira okutta yeke nnyini nga yekwatiddemu n'okuwamba n'okutulugunya okusingira ddala abaana Abaganda. Nkiddamu Andrew Mwenda, the uncle to Muhoozi Kanyirugaba, he was given 100% authority to operate a safe house or a torture chamber in the areas of Seguku. Himself, he participated in torture, kidnapping the Baganda people in Uganda, and they have been tortured, others have been killed and dumped in unknown areas. Nzamuchitegeranyizo katamanyi Uganda, nkibadidde mu Luzungu. Muhoozi Kanyirugaba yawakojjawo obuyinza okuggulawo safe house Seguku. Seguku kitundu kya Buganda era kirimu ebyobuwanga bingi naye bakifuula residential areas nga abasinga obungi banyampi babba ettaka lino. Muhoozi yamuwa obuyinza nga mutabani we okuba nti operating safe house eno era nga omukulu ono akulira ekibinja ky'aba SFC kyalagiranga ye okuba nti addukanya safe house eno ye kennyini yenyigira mu kutta n'okutulugunya. Kigambibwa nti buli lunaku ekitono nnyo drone zireeta abantu abatusukka mu 5 naye ate abazira bakokusinzira ku dooli zange abaana bana basinga obungi babazaayo nga bafu era ne baziikibwa mu bitundu ebyesudde Buganda. Kitegeeza nti omwami bwanga akidnappinga natta abantu bano bamala obba kidnappinga n'abatta basulibwa mu bitundu by'Omubende ku 9 oba weete mu Mubende mu 9 wali akatunumba ke tuyita swamp wali akatunumba ke tuyita akolusenyusenyu. Ono Andrew Mwenda nga bwe nabagamba nti mutabani we ne mukoddomi waabwe oli lwaboogo basula mu bitundu ebiri eyo mu mbalala nga bwe nabalaga kandi baka video kano bakakyali muno nkabalagika naye engeri yemu Andrew Mwenda gyakolamu emirimu gye egy'okutulugunya n'okutta bannayuganda. So keka video kakano wano kakyali mbulungi kati kano kekako video mutabani mugundi Odrek lwaboogo ne mutabani ne mukoddomi bakola kane Andrew Mwenda alina the same system eyo etta abantu ne batwala basula Embende mu 9 mu lutobazi gyabaziika oyo gwe bayita Andrew Mwenda gomulaba omusajja Omunyarwanda eyeyita omusajja omutoolo oba omusajja omunyolo. Andrew Mwenda musajja Munyarwanda eyekola ki eyekwese nti musajja muki munyolo oba mutoolo nenga ate musajja Munyarwanda awedde emirimu. Tugenze maaso sigenda kulwawo bino byonna babikola okujjawo Abaganda mpola nga battibwa nenga teri wadde muntu ayogera. Ekisinga obubi nti omukulu ono emirambo gino agisula Mubende mu 9 nga amaze gitta ye kennyini yenyigiramu ng'aweereddwa obuyinza okuva mutabani we nga bakozesa ekitongole ekitali mateeka kya SFC
okutulugunya n'okutta abantu bebajja mu bitundu ebyenjawulo muno bakolera omukisa gw'okufuna ensimbi okuzijja mu bagagga n'okutta kubanga bakimanyi bulungi nnyo nti bebali mu buyinza era kyovula nti atambula n'emiggo ku mukolo amanyi n'okufuluma n'akuba abantu emiggo era ebiseera ebisinga tasula mu makaga olw'ensonga nti amakaga akimanyi nti yali tageti atera kusula mu Speak Resort e Munyonyi oba okusula ku Kabira Country Club gyatera okuba nga gyakasibira era ng'atambula n'abamukuuma ab'emmundu basatu okuba nti ali mu kutya okw'enjawulo oyo no ye Andrew Mwenda gwe mubadde mulowooza nti munnamawulire so nga ate musajja mutemu awedde emirimu Seguku area we wali empuku oba wali ekitugiro ky'abantu Andrew Mwenda kya operatinga ng'omuntu ku orders za muki ku orders z'omusajja gwe bayita mutabani we ndowooza kambaddemu ekifaananyi kino mukire bulungi nnyo mutegere bulungi nnyo saagala mugende ate ekifaananyi tekyakirabyeyo muŋŋenyi kizuuminge yoyo Andrew Mwenda ng'alina omuggo mbaga nti brain za monke batambula n'emmundu ate batambula n'emiggo wuuyo omuggo gugwo agulina Andrew Mwenda alina omuggo gugwo ku pate ku mazaalibwa ga mutabani we kino ekikulekule yoyo Andrew Mwenda alina safe house esseguku mwattira abaana ba Buganda. Alright, ngenze maaso yo seri tibahabula tabasira mutano wakalekeze nkimanyi kuno kwoli era ompulira bulungi nnyo njagala ensetegeere nti mutu esibyeko ate mwagala kusaanyawo Buganda naye nfunye information okuva mu nsolima zange oba mu mpuuna malunguze nga zindaga nti muteekateeka okwagala okujja okuteesa ne Buganda ku nsonga nti mumaze okitegeera mutulugunyiza Abaganda mubasse mubaggyeko amataka mubatuteko buli kimu ne bwe mudda mu bisenge byo murealizinga nti wadde mulina obuyinza muli mu State House Omuganda asigala yafuga eggwanga Uganda economically, socially, politically. Kino kankibagambe. Ono yevumbika ne yeetebeka ku bukulembeze b'eggwanga balina enteekateeka ne ba generals be okuba nti baagala kuteesa na Buganda kubanga ekintu kibatuddemu. Kikiko basinzidde kibatuddemu. Wetwogera Yoseti bahabula tabasira mutano wakalekezi convoy gye mulaba etambula okuliko ne toyi ennene. Omwami ono takyabera mu mmotoka ye official kuliko emmotoka ey'ekika kya Peugeot. Subaru ne buzaabuza olumu ebeera mu mmotoka eddako mu maaso oba eziri wakati ng'eri enkalu bataddemu ekintu ekifaananiza Museveni nga si yalimu kubanga akweka nnyo akimanyi nti abamunoonya bangi. Ono yakasukka enfunda nnya nga baagala mujjawo ne yeekweka. Kati emmotoka gy'atambulamu ya kika kya Subaru eri temumulawo ze mujja mulabamu. Era ebiseera ebisinga bwe bagenda okudda ewaka olumu lwa bagenda ofuluma emizimu gye ne gimugamba mukulu tofuluma kuba kati nga olw'okunana olw'owedde. Omwami ono yalina okugenda ku State House Entebbe Nakasero. Agenda ofuluma bw'ati n'atula mu mmotoka n'asooka yali tanatula mu mmotoka n'atunula mu bire waggulu ndowooza emizimu gye ne gimugamba mukulu togenda. Era ku lwokuna yadda bulungi mu State House n'atuula mpaka bwe saawera ssaawa nnya ez'ekiro ne balyoka bamukunguzza ne balyoka bamutwala gye yalaga ku olwo lunaku naye nga ekikulu akimanyi bulungi nnyo nti emizimu gye gimuyimirizzaawo naye ate gituuka ekiseera gikuvaamu. Kati kiki ekiriwo fiya gy'alimu? Batuuse ekiseera ne bakkiriza nti ne bwe tunaakola tutya nga tetusinda support y'Abaganda tuba tumala biseera. Tubasse, tubaavuwazizza, tubaggyeko amataka naye Abaganda bagaanye. Tugezezzaako okubawa enguzi abamu kigaanye. Ejenti wa Mayiga gezezzaako okukola buli kimu ekisoboka okubanga abuzaabuza otteeka emikolo egy'enjawulo emmengo okukola buli kimu ekisoboka nakyo kigaanye. Kubanga nze mbafuukidde ekyambikwa. Era kyova olaba nti ekibuuzo mukulu Kaddu Mukasa kye yabuuzizza si kyabadde ku program. Kyabadde ku program. Mukulu wasanya Kalo kya Peter Mayiga yasindise omuwandiisi we ng'amulabe ku TV n'agamba otwala ekibuuzo kyo okiwe Kaddu Mukasa akibuuze Robert Kyagulanyi Ssentamu. Era omwami yalese ekibuuzo ekyo yazadduka okuva mu kibuzimbe kya Bulange n'ayingira Masenge ekibuuzo n'ayagala akiwaani n'akiwa Kaddu Mukasa tekyabadde ku program kubanga Mayiga ali ku pressure. Nze Mayiga sikulinaako buzibu bwate tukwana kwomu tetuva mu kika kyekimu. Ekizibu kyange kyemmanyi nti abayita Abaganda abamu muli mu luko olusanya Obuganda ng'abasajja abaasookawo abaakozesebwa abazungu okufuna amataka amanene okuva mu Buganda bo ne bagaggawala ku lwabwe ne beerabira Obuganda kati nammwe kye muliko yenza okola ki nkulwana. Sisobola kuwemula wadde okuvuma ekyo sikisobola just reasoning out n'okubulya ebintu ebituufu by'olina okutegeera okiwulidde bulungi. Yensobola ki nkubulya ebintu bino sina lutalo nawe kubanga sikubanja tomanya naye kyenkubanja kiri ekintu kimu ve mmengo nga ndabo gisimufungize otuddize ddamula yaffe ogiddize Kabaka nnyiniyo balonde omuntu omulajja okuddukanya Buganda kubanga Buganda obusaanyizaawo morale
kali kyogisanyizaawo webuzabuzanga afukana banozaala balo n'ogaana bamaliriza n'ogaana bategeeza eggwanga nga ne mukyala wa wakatamanyi nti olina abalongo bazana mu sekuritale wo nakyo n'okibuzaabuza okumala ebbanga ddene kyokka n'osindika ebyenjo bijje birumbirubi omala biseera ng'anyiigira mu nzikiza kubanga teri ajja kukulaba okitegedde bulungi kati Museveni yategedde nti abaganda ne bwanaakola atya alina okwogera nabo which is too late. One, olukiiko lwa Buganda oluli emmenge essaawa zino lufu lwano ne bamayiga kubanga bweyagala okuteesa nabo oyagala teesa n'abamasaza nabo basinga nsowole nabo bafu antiru nga bana balizo oluvingiddwa oyagala teesa n'abakulu b'ebika abasinga obungi nabo bafu abasinga obungi nsowole mayiga ali emmengo nsowole naye mufu bamugobadde mu 2016 endagaano gimanyi bulungi ndi bagisazaamu ogenda teesa nani ogenda teesa n'abaani ensozi zaffe kuliko emisambwa amayinja gonna mwagakuba ne mugaasa emiti ne mugisaanyaawo entobazi ne muzisaanyaawo mussa abaana ba Buganda kabaka yennyini mwegezeza mu mutta mulowooza musiru tategeera ogenda kuteesa nani mugume ekiri atabala kyekiri n'asigadde waka buli mukulembeze yenna abaddeko mu Uganda eyeeteeka mu Buganda n'ayagala obusaanyaawo amaliriza adduse emisinde teri agenda kuteesa naawe ku nsonga kubanga mwe temukimanyi nti omutima kyekisinga obukulu mu mubiri gw'omuntu Buganda gwe mutima gwa Uganda buli lwokinywa omuganda oba okinywa Uganda buli lwotta omuganda oba osse Uganda njagala kubuulira ebitundu 85 ku buli 100 ensimbi ezikola mu ggwanga lyonna ez'omusolo ziva mu Buganda bani abasasula omusolo bannayuganda abasangibwa mu Buganda nga bakozesa ettaka lya Buganda n'ebizimbe bya Buganda kati mukulu goba otuula n'okajjala nga Kamuji ali ku malaalo tamanyi nti munda wali omusajja oba omukazi ow'amaanyi afa gwe baateekaawo n'okinekkiriza obugere bwoti ngoloza nti ogenda kunyigiriza Buganda ogisa bangi nnyo bagituddeko bamaze badduse era nawe kyekiseera kitunda gwogenda kuteesa naye kubanga emmengo wafu abambejja boodiringa nabo nsowole omulangira David Wasajja goodinga ne nsowole mayiga musajja munyala twamutegeera naye nsowole olukiiko olukiiko lwa Buganda n'abantu b'amasaza bonna abaliyo abasinga obungi n'abesinga bonna bafu basajja bakabaka ab'ensonga bagoba emmengo ne bakatikkira baawumula kati mukulu tonna kyotugamba gumira puresha yo tayimu yeetuuse mugende ekyo kyonga kimaze sagala kiriwa kututegeeza mugenda kuteesa tewali kye tugenda kuteesa nammwe tuteesa ekintu kimu ng'obuyinza buzze mu bantu omukulembeze Robert Kyagulanyi Ssentamu omukulembeze wa Buganda omukulu ye Ssaabasajja Kabaka gumwagala okutta ate gweyagala okuteesa naye ku ddiru ki mwami abaloga akatayiro awo nno nvuddewo ngenze ku nsonga endala okay ensonga endala yiino nzize mbagamba lunye nti waliwo ekirowoozo Museveni kyalina ne babbi banne okutwala eggwanga Uganda baliteekemu amajjano nga mulowooza nsaaga kati njala bategeeza olunaku lwajjo okwo kwabadde kukuza mazaalibwa gwa Mumpembe Muhoozi Kanyero Pama Muhoozi Laaga nedda kwabadde mu butongole kulongoosa na kutema mpenda yakweddiza Uganda bonga Abanyarwanda so si birthday kubanga ono musajja Katamira Jjobyo Muhoozi Laaga gwe baleese okudda mu bigere bya kitaawe kati kambategeeze abantu bonna bwe mwalabye abasinga obungi era njagala mudde mwetegereze ababadde Lugogo n'ababadde Kollo ebitundu ku 9 ku buli 10 n'ababadde Kollo bonna Banyarwanda abakolera mu chachi z'abantu abakolera mu government ya Museveni omuli eyakayanja omuli ya Bujingo omuli ya Serwadda njagala tegeeza Obuganda abasajja n'abakazi abeeyita Abaganda be balina empuku z'Abanyarwanda era nga babatadde mu kusomesebwa okwenjawulo n'obayigiriza obulombolombo n'ennono mu Bwakabaka ne mu Buganda batwale Uganda nga linda bugisimufungize Bujingo mpuku y'Abanyarwanda Serwadda mpuku y'Abanyarwanda Kayanja mpuku y'Abanyarwanda kati bonna abadde ebitundu 9 ku buli 10 badde Kollo bonna Abanyarwanda
tugenze ku mukolo gwa mutuufu wali ku cricket oval balamba gahari gwe musajja omu yawo mission okusanya abasajja abaganda abagagga era ngo wasembayo okutta wali mu lukwe ye mukulu BMK nanyini African Hotel no yagala n'okutta muwala we naku zino yadduka oluvanyuma more information munnanga mwosiwukidde ng'ekita ekitava ku ssengejjero oyogera ebigambo bingi leero tusena okugamba nti oxygen gwossa muhoozi omulamu yita Museveni munnange toli wa kitalo nga gwe bwolowooza twali tulabye abanene emirembe engalo Jesus waliwo yamuyita Jesus yamala natta disciple we kubayita olanya kati gwe musajja mukulu omusiiwuufu atalina dda akaana akasala ebyayi mu lujja ogamba mbossa muhoozi oxygen naye nga wasomera ludda mukulu nabagamba ano omusajja oyo n'ebibuuzo baatulanga bituulire makerere bwe yasoma simanyi bicom x simanyi ina kosi gye yasoma simanyi bagiyita kosi eri awo tetegereka gye yasoma naye nga bamutula ebibuuzo ate yabakwatanga abaana ababoola mukulu kendeeza ku bigambo ebigambo olina bingi nnyo wano mu Buganda mu Uganda mukama wo muhoozi Kanyarugaba tasobola kufuga Uganda kyoba olina okusooka okumanya ekyokubiri ne munaleeta banywa ne mamalero ne mbayiwo mu Uganda wali kigenda kubeerawo kizibu ensi ebalaba tukimanyi bulungi nnyo nti already n'ekireese omukulu oli azza akawungeezi bali bamusuubira gyo teyazazze leero kyonna ekigenda otutuukawo nja kibagamba mu wiiki ejja kyebabateesezzaako nja kibaganja ekibanja funye mukimanye nti bali mu official handling over our country to Rwandese era buli yali atya okwogera ekigambo Rwandese oba atya ekigambo Banyarwanda kitegere nti eyakwawula esiridde mujja kuvayo ng'obudde bugenze nga Kyagulanyi bwe yabagambye kati watogerera essaawa zino abantu bonna abazze erugogo ku cricket oval ebitundu 80 bonna Banyarwanda bavudde mu kyaki ez'enjawulo era nga basombeddwa ababaddemu ng'abatonotono abaweereddwa ensimbi bo olwamaze okulya emmere ne soda ne bagamba nti ffe twagala genda balamu ne muhoozi ne balagira tewali muntu afuluma okujjako ayingira era abantu babawambye mpaka kiro okutuusa omukololo gwawedde njala tutwala obuvunaanyizibwa buno otegeeza buli muyimbi yeetabye mu kivulu ekyo yayimbye muganda wange waliwo gwenda byayogedde bigambo bingi nnyo naye sijja kukunenya kubanga embanga gy'onywa si mbanga yeeyogera ennaku zino olina stress nnyingi nnyo wasindika famire mu America bakakuma visa emirundi 3 egigenda mu America olina stress tukimanye embanga gy'oyogeza kubanga mu kunywa nga tolina kukwatira nsawo ebigambo byogere ne video tezivaayo kina baga nti okola video ngenda kubera emyaka na myaka ebigambo by'oyogedde bivoola naye tetulina buzibu naawe namwe abayimbi ababaddeyo ku kivulu ekyo mukama basaasire kubanga temumanyi kye mugendako kubanga temukitegeera Abanyarwanda eggwanga officially balirangidde bagenda ditwala nabagamba nti amagye ga UPDF tegakyaliwo waliwo SFC y'Abanyarwanda mwakirabyeko nembagamba polisi tukyagina ejjudde Banyarwanda mukirabyeko omukyala gwe malabe gwakuzza majjo oyo mu abadali mu parliament oyo omukyala gwe malabe yayikayikanga amata agafudde omukyala wa muhoozi simanyi bannamba meka so yabadde alina okukuza mukazi we amuteke kusali amwagalako oyo ne temala biseera muka muhoozi mukulu Felix Kuraije wayogedde bigambo bingi naye nkusaasidde muganda wange nkusaasidde Museveni akukozesa otuuka okubanga ofunye ekizibu ky'ensuula tugenda kifuna gye bujjakaawo nga public tekyayagala kumanya oba wafudde oba tewafunye ekizibu nga tekyali asobola kukubira dda akalulu Felix Kuraije amanyi ku video kuno kuonya nakutegeeza ebigo byakugambye okwogera byajjawo credibility eyo yonna to the extent eri kintu kyebagenda okukola ojja mulambo ogugenda kuswala nkikuddamu Felix Kuraije eno video ejja kubeera omulambo gugenda kuswala nga tekyali agwogerako babakwadde statement ojjogera ekisiru nga tomanyi Felix Kuraije enkubulya muganda Museveni agenda akukozesezza n'okola statement gyewakozesezza against amuwala gwe barepizira mamuto kyalinga omulambo gugenda kuswala nga very soon gujja kulabikako kyo nkikubulya according to the information which I have omulambo gugenda kuswala nga tiri wadde asobola okukubira kajjambo kubanga ojja kuba owedde ekyo nno nga nkimaze kati nga bwe mbagambye nti buli muyimbi yenna yabaddeyo munnange sigenda boogera kubanga nkimanyi okuyimba gwe mulimu gwammwe naye ate mukimanye nabaga muli basawo ate mulina obuvunaanyizibwa mu ggwanga buli lwodda n'otunda omwoyo gweri sitaani ajja kuddizaamu muliro ndooza muwulira omuliro abamu agenze mu kuyimba eyo nga temutegedde naye njalako baza nnyo John Black muganda wange webale kubeera musajja mugumu mu Nansi n'ogaana okuyimba njalako baza nnyo muganda wange Spice Dana ekikolwa kyewayolesezza okugaana ssere za muhoozi n'ogaana okugenda okuyimba mwanyinaze webale njoba n'abalala be saategedde abagaanye okuyimba
mwebale Uganda genda ku John Black ne Spice Dana big up mwebale Uganda kuyimba abasigane mugenda okuyimba nina ebintu bya muona jala biba buli abulungi nnyo nga sinagira kwa na information nyingi nnyo simba wakati tugenze maaso so teyabadde birthday yabadde launch eyabachi eyabachwezi automatically otwala Uganda nenedoza musaaga kubanga mukimanyi bulungi nnyo nti ebiseera bisinga ensi bwe bikuka tewabaawo agigana kubikuka kati wali okulya kombe sowani kitalo nnyo kitalo mabeere n'omugumba ayonsa buli eyayita top NRM official eyakiise ku mukolo ogwo koobere ng'oli w'amagye njagala kubikira balina okunywa ku mazzi buli NRM top official eyazze ku mukolo ogwo ne munnamagye yabaddewo munnange eyo basime nga bwe nabaga mu video eri eyo teyabadde pate yabadde nkwaso kabadde kanyeebwa okusinzira ku drone zange ez'enjawulo zantegeezezza nti omutabuzi wa Katwa Super akatabula mu State House Nakasero ngono ye mutabuzi eyatabula akatwa mu soda eyajjawo omugenzi Nobo Mawoyombo yalabiseko ku mukolo ogwo eyabadde obulungi nnyo era ng'ekyamulese yasindikiddwa ng'alina tageti z'abantu specifically ziyabadde azze okutagetinga mwebale kunywa soda ne munywa ka whisky ne munywa ka wayini ne mukwavula ebikubi ebifi by'enkoko ne munywa ne mwebale nnyo mwebalire ddala temujjanga okwo naye buli yabaddemu ku mukolo gwo nga baakuyise NRM top official n'abasirikale abaddewo ab'amaanyi ng'ekikulu okimanyi wadde baakuyise naye nga muli mutima okimanyi muhoozi tasobola kufuga nga ne muhoozi akimanyi wadde baakuyise nga mu mutima okimanyi Museveni wamukoowa era nga naawe okimanyi naye nga bakuwadde kaadi n'ojja Mukama akuwummuza ekisa omusajja akyasinza okutabula akatwa on behalf of Museveni omusajja omukongo yabaddewo ku mukolo ogwo empajja agabamu akatwa eri very sophisticated to the extent n'omugenzi Nobo Mayombwe bamuletera soda nga musibe bulungi nnyo nga ne gasi mwali namwesumulira namunywa naye okumala omunywa enywa bbiri Mayombwe n'atumira ne yaliwo okulaba mukama we kiki ekimusse bamukwata ng'omusajja oyo alaba eyabadde ku mukolo gwa muhoozi n'akwata bodyguard wa Muyombo n'amunywesa balansi wa soda yasigalawo ne bodyguard wa Nobo Mayombwe naye n'azikirira n'ayitaawo baba wadde soda mwanywedde ne mwesumululira ne babawa amazzi ne muganywa ne mugeesumulula ne mukwavula ebifi by'enkoko awo nganza omukatuliki nkuba obukubi kabonero ne ŋŋamba nti tulisisinkana mu nsi endala etali n'ey'oku nsi kubanga mwagala nnyo okulya ate temwekengera ekituufu kiri nti eyabadde birthday yabadde kulonkinga muhoozi ekirala yabadde main point of getting all those who are Muhoozi project and Museveni and those anti-Museveni but some of them they are pretending that they love Museveni or they love Muhoozi. That was a meeting point for your death. If you want to know the real information about this, buli muntu yatendiza omukolo gwo nkuwadde emyezi 6 oba emyezi 8 bumutatandika kuwulira nga mutandise okuwulira obulala mujja kuwulira Lumbuye mulalu ekyo niyo bonna babadde mumanyi bulungi jjo buli yabaddewo government official aba NRM ne ba top officials aba NRM mujja kuwulira nga mutandise ofunamu omuziki mu mubiri muli eyali tayambala jacket ng'owulira empewo misira bya musala owulira empewo owulira ebigere bikunyonyogera amaaso gakutwakaala enviri bw'ozisanya tezikyatereera amagulu gakumenye gagalinganga olujegerero ggali oluweddeko olujegerero ggali nga ennanga eweddeko amanyi olupakwa pow nga teweetegeera oli awo olotaloota abasezi nga bagoba ojja kuba ogenze ekyo kyonkikubuulidde kubanga kabadde katego kakufuneko top chemical mixer yabaddewo era omukolo yagukoze bulungi nnyo n'amala n'agenda so kyeki kyabadde ekikulu mu kyonna naye nga mukuliko eyo abasigadde mujja kuba bulungi temufaayo kati wano ngenze ku sayidi y'abantu mwenna abagenze okuyimba n'abatagenze kuyimba KCCA gye muyita Kampala State Council baka Capital City Authority ne mukulu waayo Elias Lukwago n'abalala eno enteekateeka gye bayina eri abayimbi mwenna nga sinagenda ku information endala bino byammwe
mu mateeka amapya agabagiddwa naddala okujja abasajja n'abakazi abayimba music mu Uganda kubanga music asinga obungi abeera mu Uganda wano wenjagala okwasa nga sinagenda walla wonna nga sinagenda maaso kanjisewo akantu kano katono nnyo muganda wange Alimpa Ronald webale kuyimba omweyogereze takusuza kayanzi omuvubuka gwe bayita Case simanyi bayasoma amawulire noli muwa oba mwanyira wa girlfriend we gwe bayita Simaina Sani obaka one yesiga ebizigo ne bimuyitirira ku katamayi kala kintufu gyalimu gwe bayita Zahara Toto. These are non-professional journalists bano babanonda ku street ne bajja ne basoma bukosi bwa mawulire kati mukulu Alimpa Ronald webale kuyimba njala kugamba ekigambo kiteba muntu wakutiisa si buli muntu asobola okuyimba bwaba Katonda yakuwadde talent noyimba novaayo. Don't be scared of anyone. Continue singing. Write your own songs. Don't be intimidated. 90% of all artists in Uganda batandikira ku nyimbe zitali zaabwe. To remind you, lwaki karaoke yaliwo abantu bayigiranga okuyimba n'okugegenya ennyimba nga bayigira mu karaoke bayimbira nyimba z'abantu balala okufuna experience n'okuwawula amaloboozi. Kati gobaga nti wayimba oluyimba lwa radio, that's not the problem. Eyo original composition yo gisigaleko. Don't be scared. Case tomwa budde kubanga Case tasobola kuwandika wadde kitontome. Ne wabaze ku program tasobola de kuba nti alina specific program gyawandise ku lupapula nga zino zempandika. No, tasobola ajja buzzi kwogera bigambo byala bimusanyusa. One tasobola si muyimbi, si muzanyi wa firimu, n'amawulire si munnamawulire. Talina kyali. Mukati muganda wange Alimpa Ronald, please don't be scared of anyone. Continue composing your own songs. Toba kugotya kyewakoze tekimenya mateeka oba wakopinze, it's not a problem as long as wayimbye ekintu nekisukka n'abaali baga nti bakiyimba bwe kyakirina okubeerawo. Continue with it. Case yakwadde ennaku 8 oba wiiki emu. Kati oyo njala mugamba akagambo katono nnyo sitera nnyo kwogera bigambo bino nenjagala munsonyiwemu. Case ne bwabanga ali mu kikulu ekyaffe eky'abantu abakulu omukyala aga nti anze kansirike Case yimba. Case tasobola kuyimba wadde chorus nga tuli mu kikulu eky'abakulu. Omukyala nsigenda kuyimba oba kansirike ngenze mu silence. Case tasobola kuyimba wadde bigambo bisatu ng'omukyala agenze kansirike Case yimba. Waaw, tasobola. Kati abantu ngabo tebakumalira budde kubanga ekisooka omwana oyo obwongo mulalu talina bwongo takumalira budde geyimbe nyimba zo kuba Katonda kyeyakuwadde. Ekirala abakuvuma endabikayo muganda wange omuntu okuvuma endabikayo tokitwala nga kikulu ensonga buli muntu Katonda yengeri gye yamuleetamu. Ekyokubiri ekintu kye tusinga okutya ennyo lye tuyita ettaka naye ate ettaka mumuva emmere gye tulya ffenna. Kati gobanga music gw'oyimba ayina bayambira n'abasanyusa. Please don't care about your face. Care about the message you are giving to people and care about the outcomes of your music. You get an income to feed yourself and take care of your family. Please don't give them time. Continue. Endabika yo si kyekikulu, message gyowa kyekikulu kubanga basinga obungi tetwagala kulinnya mu ttaka, tetwagala kulikwadde okulu era oli muntu ateekawo n'ekiwempe ku lugirwe aleme kuyingiza ttaka naye nga yeerabidde nti ettaka mumuva emmere gyali mubeezezaawo mukuza. Kati mukulu oba kuvuma sime tofaayo munnange eddoboozi lyoyimba mu Uganda nja n'okuwa amagezi. Eddoboozi lyoyimba mu Uganda ojja kusimba abayimbi 50 wali buli mwatandika okuleeta voko nga tewali asobola biyimbayo wadde okuwulira eddoboozi nga tebalina. Abasinga obungi mu Uganda tulina badodoomi. Kati oli muyimbi va ku bigambo by'abantu. Keep on. Kati nga mbaleetera amawulire mu abayimbi bavuma abantu. Kampala City Council gano g'amateeka amapya ge yaleese galuwa eri abayimbi mwonna. Buli muyimbi yenna KCCA yakugambye buli posta gy'ogenda ositimba mu kibuga ku muti oba ku kisenge ya nusu 100. Naye ng'eyo 100 lusasula mu division y'emu. Bw'ofuluma division ekiba kitegeeza n'okusasula 100 olulala. Baana egenda kubeera ya mitwalo 2. Stage okustaging ewantu nti ogenda kuyimbira ku kalenda wali Makindye olina okusasula kadde kamu kwa City Council. Drive ya mitwalo 5. Nenga drive eyo kola mu mugundi mu division y'emu. Tugenda ku flyers bitano mugenda mba musasula mitwalo 15 mu division y'emu bogenda mu division ekiba kitegeeza nasasula mitwalo 3. Pull ups za mitwalo 2. Mukitegedde bulungi.
tugenze ku teardrops za mitwalo buli emu ya mitwalo 2 per day. Tugenze ku billboards za mitwalo 5 ya million 5 per year. Kati gwo muyimbi ali eyo nga wetunda tokyalina bantu mujja kutegeera. Tugenze kuba boda aba boda mwenna eno message ya mutemanyi kijja Kampala State Council okusinzira ku drone zange ezenjawulo zangambye nti abasinga obungi bagenda bajja mu business eno rensonga nti ebitundu 8 ku buli 10 aba boda abasinga obungi boda temuvuga zammwe muvuga za bakama bamwe. Kati kuteeka epya bya Kampala State Council lisoma liti nti omuvuzi wa boda yenna oteekeddwa okuba nga boda gy'ovuga eri manyago nga kadi esoma boda ng'esoma manyago tetuyita kadi ya boda eteekwa ng'eri manyago. Ekira oteekeddwa okuba nga olina national identification gye tuyita nanga muntu ng'eri manyago. Ekyokubiri oteekwa okuba nga driving permit gy'olina naye eri manyago okwasaganya ebintu ebyo. Ekirala mugenda kuba musasuli mugenda kuba mugibwako emisoso gya njawulo nnyo okuba nga muwandiisa naye nga gino gyonna mufutufu gigenda kuba gimalayo emitwalo 5 egya Uganda ate nga namuyinza obutasobola kukola ki kuba nti musobola okufuna ebisaanyizo bino. Kati kimanye nti oba tolina boda yiyo nga kadi tesoma manyago kitegeeza yakwalula esiridde onu bagenda kukujjamu automatically. Tugenze kuba ina amaduuka mwenda mu Kampala etteeka lijja oba oyina edduuka mu Kampala wonna wooli oteekeddwa okuma KCC egenda kuleetera ekiragiro ekigamba nti ku dduuka lyo kulina okubeerako ze tuyita CCTV camera munda mu dduuka bwepo nebweru edduuka nga kino kigenda kukolebwa nga linda bwe gisimufungize. Anabatakituukiriza ojja kuba tukyasobola kukola mu Kampala bajja kuba bakugyewo. Kati tugenze bulungi ku nsonga endala kinjagala kitegeeza abayimbi abali abyekubye emizimu mutegere nti eyabalolo esiridde agamateeka gajja okujja nga bakansala bagaganya. Tugenze ku nsonga endala kati njagala muntagingire omukyalo ono gwe tuyita Natasha muwala wa Museveni. Natasha wagenda n'ogamba nti you don't care about your parents whatever they do to Ugandans. Wagamba tofaayo kola kintu kyonna tolina kyofaayo nga mutaatawo atta bana Uganda abasiba abatulugunya. Natasha mukarugire nali nakwesparing nga nakusonyiwa for God's sake nga nakwesonyiwa naye information gyenfunye ngamba nti oyina akataka kiwafuna emitiyana mu bitundu by'Olugabo nozimbako amaka nozimbako n'ebiyumba olondera y'enkoko naye olw'okuba nti kitaawo muze gwakubba ttaka n'ogobaganya abantu n'ennyoko bangambye nti olina enteekateeka ekozesa bbaawo Karugire ne Antony General kiri wakiwanuka okutandika okubba ettaka mu bitundu by'ewabigalo mitiyana eyo gy'olina ebiyumba by'enkoko era ng'ogenda kutwala amataka g'abantu ku kifuba. Natasha nkuwoningidde ebbanga ddene nnyo nenkutegeeza naye nga towulira kati njagala sooka kugamba ko olwaliro kitono nnyo ndyoke nzijje ne information endala. Kansooke nseko wano intaneti sooke nkusomero kano katono nnyo kubanga ndowooza abantu abasinga obungi mwetaaga okuba nga musomesebwamu lesson etaliemu oba endala muwulize bulungi ne information. Alright Natasha recently nali nkwesonye ne kati kotadde mu era kati kansooka kuwoninga ngo deputy the moment kasita nawulira nti otandise okugobaganya abantu ku ttaka ly'ewabigalo mitiyana ngenda kujjambulira abantu omwana first born wa muzala mwani nali nakyesonyiwa mujjukira bulungi nnyo nabagamba Natasha mwesonye ku lw'omwana gwe yazaala first born atali wa Karugire ne mwesonyiwa nga njala mbulira kitaka njala kubula Natasha oli mwana Muganda nyoko takubuulira Janet kuno manyi kwali Natasha oli mwana Muganda tuli musajja tuli Munyarwanda nyoko ye Munyarwanda Janet Kembabazi tuli mukyala Munyarwanda oli mukyala Muganda toli mwana wa Yoseti Baholota Busabitano wa Kalichezi. You are not. You were Muganda born. Oh, your father, he is a Muganda man called the late James Makumbi is your biological father, not Museveni. History wa tata wa Somalia. Nkugambi katika nkuwe katono nnyo tegere. Nkugambi nkubulide kitaawo Museveni si kitaawo. Omanyi mumanyira nnyo oli mukazi Muganda. O supportinga nnyoko ne stepfather okutta abaana Abaganda nga ate oli Muganda. Ulira. Who is Dr. James Makumbi? Dr. James Makumbi, he was born on 12th September 1942 and on 8th January 2018 was a Ugandan physician, politician. He held long-time post at Mulago Referral Hospital in Kampala before he was named the Minister of Health in February 1985.
During his tenure as the health minister, Makumbi was kidnapped by the Federal Democratic Forces and released after 3 days. Makumbi then represented Bali in the parliament until 2021, when he was defeated by Sulaiman Madada. The Uganda People's Defense Forces then named Makumbi one of the 10 representatives in the 8th parliament in office between 2006 and 2011. He died on 8th January 2018 at a hospital in Kayunga. Oye kitawo sosi yoseri tibahabulwa lutabayisiro mutabani wa Kalesigezi. Do you copy? Kati deya mpulire konti wa senzo omuntu wadde wajje ekijiko ku ttaka lye wali wafu wali umugunde muwabigala emitiyana. Nja kujambulira ensi tata omwana oyo gwolina. Kati njagade kuga nti kitaawo ye James Makumbi. Essaawa zino bandibadde bakuyita Namuleme, abandibadde bakuyita Nantamu Sosi Natasha. You are not Omunyarwanda, you are not Omunyankore, you are Muganda. Your father is late James Makumbi. Oba wandibadde Nankumbi. Abantu mama bawamba banyoko, abantu kitawo batta banyoko. Kati gobodda mu State House newe notandika okukuya emizimo gitali gye wammwe. Bwabanga nyoko teyakugamba Janet nti Museveni si ye kitaawo ye Dr. James Makumbi omugenzi. Kano kowulidde wano mbu Allied Democratic Forces yamuwamba olwo baali bagenda omubadizo mu obutwa. ADF ye Museveni ndozo ulide Natasha kuno kuoli ne bawo kalugire kwali. Abana bakuwadde amanya gwe Nantabazi. Olide toddamu kumanyira baganda banno, toli munyankole, toli mu Nyoro, toli Munyarwanda, oli mukazi Muganda. Taata oye mugenzi Dr. James Makumbi. Olide bulungi kati ndabenga okutte kutaka kibe kijiko kutaka lyofu emitiyana wali wabigalo nja kuddambulira ensi omwana asoka muzala mwani nali nakwasonyi wadda ne kasita mfunya information okuva emitiyana wano ne banga nti opulaninga okozesa bbaawo kalugire okutandika otulugunya abatuuze bwe wasanga kutaka mu bitundu byo wabigala emitiyana nze gyensiroka tutafafagana naawe. Mpulide bulungi kati mukyala Nankumbi muwala wa Janet muwala wa Dr. James Makumbi ndozo oludde history wa kitaawo kamukudde mu lugalo ezo nga tamayi luzungu. Kitaawo ye mugenzi Dr. James Makumbi ono yazalibwanga 12 omwezi ogw'omwenda 1992 wabula n'afa ng'ennaku z'omwezi 8 January 2018. Ono yali musawo omutendekero omukugu. Ono nno yakolako ng'omukulu akulira eddwaliro ly'e Mulago mu Kampala era yawewako obwa minister mu government ya Musanji wa musajja munne mu 1995 era mu biseera bino omwami ono yakolanga minister ow'ebyobulamu yawambibwa amagye ga kitaawo aga ADF oluvannyuma nnaku 3 ne bamutta awo we bamuweera akanyo kawulire bamuwambira ennaku 3 era ono yakiikirako ebitundu by'ebbaale mu parliament okutuuka 2021 Sulaiman Madada yamujja mu bukulembeze era ne bamuteekako okukiikirirako k'amagye mu parliament okutuuka munnaye Katonda yamuyita ng'amazomu obutwa wali Allied Democratic Forces era kitawe yamutya kubanga badde akimanyi nti omwana siwe era kino kibadde tekimanyikiddwa nzijayo kimu ku kimu buli ajja no tawanya Obuganda tujja kwambula. Kati mukulu owulidde you are no longer Natasha, you are Nankumbi or Namuleme, but you are supporting your mother and your stepdad to kill your fellow Baganda. You are not a Munyankore, you are not a Munyarwanda, you are Muganda, you are not a Munyarwanda, you are Muganda. Do you copy Natasha, the so-called Natasha? You are not a Munyarwanda, you are not a Munyankore, you are Muganda woman. Nankumbi, do you copy? Or Namuleme, whatever name they are going to nickname you to give you. You are not Museveni's daughter. And if you dare disturb people in Mitiana, especially in Wabigaro, that you want to grab around using Chiriwa Chuanuka and your husband Karujiri, I'm going to expose to the public the father of your first son or daughter. I'm going to expose you.
olidde temuddamu okumanyira abantu ngenze maaso awo nno ndowooza nvuddewo ngenze ku nsonga endala naye obudde nga bugenze nnyo alright byamuhozi bibagambye venue bakozesezza yaggwanga bali balina gisasula tebagisasudde nembagamba ndowooza abantu basombi mukitegedde abasinga obungi badde Banyarwanda era ndowooza kyekyo abasinga obungi bavudde ba refugee Congo aba iso semo ababaddemu Pastor Bujingo ne bannemu abategedde bulungi nnyo bwe mba mwagala okutegeera ekituufu kiri nti era ndowooza omukolo mwagala bagutadde ku Salt TV ku gwabadde gokka TV ndala zaaganye ne weewuunya omusajja agamba nti alina sente zasoloza zonna kati mba mwagala okutegeera nti amagye agali mu Uganda gawambibwa obesinga ku kifaananyi kino kuba bulijjo tubagambanga muwakana bano bonna Abanyarwanda tekuli mu na Uganda UPDF bagitwaladde teriiwo mukitegedde bulungi UPDF teriiwo abo Banyarwanda kati n'otunuulira abantu nga Bannayuganda abatamanyi nti ettaka muhozi lyabba Bujingo kwakolera ebintu bye ettaka lino kwemuzanyira ebintu bino omusajja asoloza ssente buli lunaku n'abaleka nga muzanyira mu bitoomi bino ne mugamba musaba Katonda bibyo bibyo bitoomi ozinangamu ozina mwana gwe muli mbito musamba buloka mu kanisa mu ttaka lya Buganda muhozi lyatwala ng'omusajja sereza abasolozaamu zeziddukanya M23 n'okulwana e Congo mujja kitegeera kale ng'omukulembeze bwe yatugambye nti buli omu ensonga jjajjuulira nga bw'ajuulira mbadde njagala Bannayuganda basinga obungi Mwayi baga nti Bannayuganda basinga obungi bakkiriza amaze kulabako nkimanyi gye nkoma okujja ku internet kuno okwogera waliwo ebintu bingi ebiremesebwa okukolebwa naye ate bwe nvaawo n'ensooka n'ensirikamu Museveni akola bingi nnyo mukira mutya bwe nsooka n'ensirikamukko abantu bano bamala okutegeera kyekituufu manyi buli lwe keeping on okujja ku media ebintu bingi tebikolebwa bikolebwa mu ngeri ndala nnyo naye ate Bannayuganda tebaguka maaso kati mbadde nina ekirowoozo kino tuba nsooka enveeko katono ku media emyezi gyange ebiri oba gumu nsooka enzireko kebbali Bannayuganda bategere kye bayita succession nakyo kigenda ogenda maaso nabaga ebintu bagenda bikweka school fees genda kulinnya amafuta gagenda kulinnya emiwendo gy'ebintu gigenda kulinnya bigenda maaso waliwo n'ebintu ebirina okukolebwa essaawa zino mulyoke mutegere nti ensi gye tulimu sintuufu ate mulina okwerwanako simanyi mbadde njagala nsooka enzireko kebbaliko omwezi nga gumu nga nsirisi naye nga kwendi ku internet mba ndaba naye nga nfundikira njala nfundikira n'akantu kano kalowoozo nsaba Bannayuganda mwenna naddala abali mu industry y'okuyimba n'okuzannya katemba n'emizannyo ffe tetulina lutalo nammwe kubanga buli muntu mwagala afune kyalina okulya ekigula amagala eddiba naye mwe kennyini mwetwalidde Abanyarwanda bano okubateeka mu nkwawa zammwe kitya wetwogerera essaawa zino omusajja gwe bayita Muhanji yina nnyini comedy store ettaka kwazannyira kwakolera ebintu ebyo ttaka lya Buganda abantu bazannyisa emizannyo gye Baganda mwagala kuŋŋamba nti mmwe abazannya comedy n'ebitone byammwe temusobola kwekwatamu ne mukufuna ekitundu ekyanda muyiteko muzannya comedy wammwe ssente zonna ze muwa Muhanji azikozesa mu kuyamba gavumenti ya Mukama Museveni na kuyamba Muhoozi na kuleeta Banyarwanda mu Uganda kyokka mmwe abakola skits abaleeta obwongo ne muteekawo ne musigala nga muli baavu n'atuuka n'okubira essimu nga tujja kuzannya oba tuyagala nkugobye azifu ku ttaka ly'abajjajjammwe njagala bawa ekirowoozo kino waliwo omwami yali akozeko ekintu kino bamuyita Saimu akola ku BBS era ataddewo kampuni eyiye ng'era eyita abazanyi ba comedy bonna ng'akikolera kula bonita Muhanji n'amufukuutiriza ewa Katende ne bagoba Simoni kula bonita
n'abantu bonna abali bazanya comedy muhanji n'abakubira amasimu badduka iwasayimo oyo n'amusuula waliwo bali ba Fun Factory nabo abayagala okusuula nabo n'abalemererwa kuba kati tebakyali popular nnyo njala babuuza mu bazanya comedy temusobola kwekwata mwenna bazanya comedy ne muzanya comedy ku lw'Abannayuganda so si ku lw'Abanyarwanda ebifo bibiri abantu basobola okujja ne bazinde balaba comedy wammwe ekisooka musooke mujjemu enkwe mujjemu pride nti nze nsinga musooke muteko association yammwe oba muri 15 oba 12 muzanye talent yammwe nga mind sente ziva ku mulyango zammwe siza Abanyarwanda siza muhanji muhanji is a devil worshiper munyali musajja Munyarwanda muhanji talina muganda Munnayuganda gwayagaliza kufunamu so bukityo nga Bannayuganda bayimba enyimba bazitunde wani ewasali musale ba comedian zimwe na bazanyi b'emizanyo please mbasaba mufuna association yammwe mutekewo stage yammwe oba ku kalenda emakindye mugipangise mutekewo stage nga nebyo kunywa byammwe nga settlement koze milioni 10 zafe muzigabane mu lomwena nga tekuli nti gundi yansinga musobola kikola Abanyarwanda batola music industry batuto comedy industry batuta agriculture batuta amaje batute police munasigaza ki You can do it yourself. Don't depend on someone. Ebyuma mu Uganda je biri musobola bigula ku sente ntono muzanye talent ya musia muhanji. Muhanji is Rwandi. Who doesn't love Ugandans? That's why he's working with the ISO. Musobola kola kintu kino kulamo ne mukikola. Muchimanye the moment nga toli independent financially mentally babagenda kufuga so mwena ba comedians abayimbi mufune mentality ebera independent competition is allowed mu guru jeri so muganda atasema muhanji uzi muhanji is a foreigner is a Munyarwanda sente za mwazi mukole buli kimwe inokola mutekeo independent body yamwe nga tabamanyira mujja kulaba nga kikundi kye kigude kubanga ba supporting government okubeerawo ne ku house project yabaddeyo mwena bakubiddwa nabajiddwa ko sente yabikoze lwaki mukizo okubeera nga mu disorganizingibwa abayimbi mudde ku mulamwa gwammwe music industry mu nsi yonna mu America kibayita music industry kizanya 25% ku economy ya Uganda ngotadde kataba ogattako Hollywood kiyitirira olutuba tugenze mu 50% kati mu Uganda mudire talent ze muzitunda temuli independent enough tinze nsobola okuyimbira ne bandabe ntukole kintu bwe kitwa kyamusobola kikola ekyokulabirako njarabo ekyokulabirako wano ani yali amanyi nti Suna asobola okutuuka waatuula Suna abesinga kwani ono Suna obinyanyanya nabesinga kwani namwe musobola kikola is an independent man right now akutte ensi yo na what about you musobola kikola buli muntu bera independent mbwongobo muve ku besinga ku Banyarwanda kuba bagala kutwala nsi yammwe babesinga ku mu resource lwaki babafula resources zaabwe kati gwo omusajja agenda n'osabire waabwe jinge sawa zino wakayanja sente ne muziwa ne supporting Museveni kichemba mbesingako lwaki mu supporting abantu mukole kye tuta civil obedience mutandika okuva mu business z'abana Abanyarwanda akedi muzivemu basi za muzivemu business musoka muzivemu for a while musoka mule kigera maso mukwata sente zize mukulima mulye mmere yammwe muberewo amasomero gamo gabalekere musobola okubeera independent mufuna sente bane mukama bakuma takumira mpera Ssaabasajja Kabaka wonna wooli mukama akukingirize abalabebo era njagala bobere mwegendereza nnyo wonna wooli nga nsabe saala eno mukama Katonda nkusaba okuume empologoma ya Buganda okuume n'abalangira n'abambejja abakyawuliriza abakyalina empeka emera tukimanyi nti empologoma weeri nayo erina okweberera mu lw'ensonga nti wadde eri matala w'amayanja era esobola okubayo abatamanya ngamba ngera bakikola ku kitaawe oba Sekabaka Frederick Luwangula Muteesa lwe bamulumba Bungereza okumumaliriza era nsaba omukuume yonna gyali era omuwa amaanyi n'okutegeera yeekengere omuntu yenna amusala maaso bamujja wonna waali nti wadde tali mu kisaka kye ekituufu naye ne waali era enkwezenge zisobola omulondola ne zimutuusaako obulabe obw'amaanyi n'olw'ensonga eyo kabaka Katonda nkusaba ssebo taata kuma omutanda waffe
otujjeko ebizezengere byajja okuwamba ensi, otujjeko enkwenge, otujjeko ensolimo, otujjeko obusanyi wajja okusanya Obuganda. Mukama Katonda tukusaba ekikulu kintu ekikutta obudde kinaatera obbuta, naye tusaba omukulembeze atukulembera mu Bwakabaka bwaffe, atukulembera mu buwangwa n'ennono, omukuume omugye kwabo bonna basinze okwagala omuggyako obulamu bwe. Ku lwa Katonda n'ensi yange era ku lwa Katonda wange n'alamula emirembe n'emirembe. Amina. Mukama ankuumire bannayuganda mwena bakuume, nanga ankuume nga neesabira kubanga sobola kugana kwesabira wadde munsabira nnyo. Buli omu gy'ali tegeera nti obuvunaanyizibwa bw'okukwatako kyenkanyi. Tobulekera Kyagulanyi, tobulekera Lumbuye ayogera, nawe asobola okwogera ku lw'obukakabaka bo, ku lw'ensi yo, kubanga ebigambo bibulira. Agamba nti ebyobufuzi tebinkwatako, bimaliza ne bikwatako mu nfuna ne mu nnyingiza. Mukama abankuumira takuumira mpeera. Mweraba.